Andikena kapya. Haleluya. Genda okuwanika Bayibuli yo ng'oyogera ebigambo bino bye tugenda okuba nga tuddamu. Fukamira wansi ogonde mu maaso ga Katonda. Haleluya. Gamba nti ayi Mukama Katonda. Gamba nti ayi Mukama Katonda. Haleluya. Gamba nti ayi Mukama Katonda. Maze ekiseera nga mpulira ekigambo kyo, naye olwaleero kimpaludde era kindeese mu kifo kino. Amaanyi go n'obuyinza bo bumpaludde bundeese mu kifo kino. Olunaku olwaleero nze gundi, nze Nakaweesa Agnes, nzikiriza okwetwalira Yesu Kristo, okwetwalira Yesu Kristo ng'omulokozi wange, era sangula amanya gange mu kitabo ky'abafu, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Bw'olibanga oyita abalonde, nange mbeera omu ku abo. Era okuva na leero nzikiriza nti ndokose, nti ndokose, nti ndokose. Weebale Mukama, weebale kundokola, weebale Yesu kubanga ondokodde. Kubira Mukama Katonda engalo ez'amaanyi. Ayi Mukama Katonda Kitaffe Taata, osaanidde ogulumizi otegeezebwa ekitiibwa. Kwebaza kitiibwa kya mawanga, kikolo kya Yese Katonda Ibulayimu ne Yakobo, Kabaka bakabaka Taata abantu babaze mu maaso go, Nakaweesa Agnes. Kitiibwa kya mawanga mu kyayise byonna byonna by'okyawa omwagazise beyagala akole. Kola nga bw'oyagalira obulamu bwe, wabula so singa bw'ayagala. Buli kisimbe ekitaasimbibwa mu bulamu bwe nga tekyava bwakabaka bwo kimusimbulemu. Buli muzimu omubi, buli muzimu omubi, rebogushekiterebo, buli muzimu omubi, buli muzimu omubi, buli muzimu omubi, buli muzimu omubi obadde ogwo kikolo kya Yese ekitiibwa ky'amawanga gumusimbulemu, bimusimbulemu. Mugize okwagala kwo, muteekeko engule y'ekisa, osonyiwe ebikolwa byonna ebitali bya butuukirivu, wonya endwadde zonna, obuvubuka bwe buze bujja ng'empungu. Tusabe nga tuyita mu Kristo Yesu Omwana Katonda omulamu. Amen. Haleluya. Tugende n'akapiira akalala. Haleluya.